Kati trip yali yakusulayo oba yali yakuddirawo kwolwo? By the trip yali yakusulayo. Wasulawa? Mwe ne Ivo. Twasulamu bangi kama. Asulamu. Yali camp. Yali camp trip bichyawo bijyawo. Mwasula wakati. Twali banjinji. Kubanga era newe mubeera bangi room temuyinza gye bakamu abantu 10. Twalinga 5 mu room emu. Kati gwe wasula ku buliri nani ne Ivo? Uya no wayaga makolo mama wange nagamba naye agenda bavu. Mami wo? Nagamba nno katya bave ku mwana wange. Ye mama yali agenda soko kuvayo. Ye mama yali agenda soko. Mama makakana. Yelera kujja ku live. Bali banvumyawo. Bannange. Babe banvu inaku zino kati bagamanyira amagulu gange manyi sina nnyo ntombwe. Kati bali banvuma bichi obugulu mamange nabagamba wabulamu. Ngenda kuvayo. Yali ne mama baveewo. Bannange mami wonga akwagala. Ye muzadde gwe twali soso. Ye wansoso laba. Yagamba mama wange nakajja abavume kuba banvuma nnyo. Nempunga. Oboda yakubira ki? Kati nali ndi ku boda nali nsumagira. Ngosumagira ku boda kino wali ojagwa. Kati ngandwe bati kati nefuna ndoze ki okwekanga ndawo wa boda oli omulalaye abbe simu yange. Lingambo no wa boda mugo boyo wa boda besimu yange. Netugoba omusajja. Kati wetali tamugoba bati nenkunukiza omukolo wa boda nemukwata nga manyi ajibbye. Kati nno nkuze ekyakomye oli ekyakyaki. Mbuze ekyakomye oli ekyaliki. Kugisanga mu nsawo yange. Atakala nkumbalo nengamba nesebo taata. Manja ungasa. Kadiye. Kala. Kala chaza kabulira nakokoya TikTok ababo. Madam. Njagala nsirire mukebanga. Kati we namukwata bati twagwe ekigo. Nakola bati nenkunukiza nemukwana vu ngama yebbi. Wajali kwebyo bankubempi. Nsajja yankubempi sirizerabira. Nange mfudde size sekera bwereri evidence. Kati wawa sisibuka ngesibwe eri mukasawo. Wala to boda jibye. No to the salo just in like vu. The how? Echi obichiroze chakujero gawo waboda. Waboda byesimu yango oyo. Ningambo oyo waboda byesimu. Kano bangu yana mukatawunike wafawe mu. Abantu ngate bantasa. Atugende babale ni TikTok. Omwana azitamu omuntu nfudde. Awe nagambira TikTok atoddamu kwasa bapolisi tebasa akuba kamiliyoni na Bobi Wine mpi nga bakula nfudde kati mwavuga okuva distance yali yenkaneta nowa boda gye mwamukwatira ayita akavuga bali vu nga kale nga chikeba nowa boda wa mugambo oyo kati ovako mugamba nti sebo byesimu yange nekwira baganda bange ne bajja baganda bange bajirawo speed chapu ani amukubya nemukubya mumukono nako katini we yakuba mwasigala wao nga naye wali kati we namukwata we bati twagwa fenna netubanga bagudde kabenje abantu ne bakungana abantu nganya bagamba musajja nzita abantu sebanyama yangu bempizo obukulu tatange tazinkubanga yakubanga mmeka yankuba video baza byali 2-3 naye baba nali manyamanyo ga Dr. Emma Sisigaza yakwa Nyoba gari
Boda weyasooka okukuba asooka kebera ku mannyo nga bambi empiza yankuba zaali nnene ndowooza nge tomanyi ng'egyennawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abalungi abali ku HK Media nze Hadija Kigozi ndine ka baby kange kano ka Emily mu TikTokers edition banaye mwebale kutwagala mwebale kusubscribinga nga bwondaba bwenekane kanye mu jampa munguleko ebintu. I use this money for charity. Nina jumpers, nina t-shirts, zino sente ziyambako okudda mu Habibi Care Foundation netubeera nga tuyambako abantu abamu ku bintu bye batasobola kwekolera. So gwe naasobodde omugagga oli eyo oyinza okugamba nti nze nguliddeyo abantu 50 jampa, right? Yes. Nguliddeyo abaana abato t-shirts nga 10 obeera otadde tafaali ku Habibi Care Foundation. Naye tusobola okulabira oba oli kateyamba. Ndi kateyamba. Sina sente. Ebyo nabyo mu TikTok mulaba bantikako mmundu n'embikola. Nenjala ennuma. Wangi bakuleetera ekyokulya kati tunakweyogerayo tofeitingira mu show. Kyokka banaye munguleko jampa zange zino eno nnungi nnyo, good quality. Wamma si kyo quality nnungi. Ya size ziri ezijjako obutulututu mukwano zino ndalamu. Munguleko jumpers and t-shirts, tulina ne caps bakwano, oyinza okugulirayo n'abantu boba oyagala, oyinza okugamba Hadija ntwalira jumper mu kyalo e Masaka ogiwe mami. Yes. Omukwano nga baguma nkwata bukwasaawo nga ngenda nga nkola delivery. Onaagenda e Palisa anti ntikka ku bus nga bagirinda eri mwodaringe bakwano ku namba yange y'essimu gy'olaba wammanga. Mbajuliza nti abanakyo T-Hub be bano bakafulu mu kusala weight, kobe mwami kobe mukyala bakutolako ku weight yo. Banoonyeko ku namba yaabwe y'essimu gy'olaba wammanga. Amajaani gaabwe malungi nnyo, teeka mu mazzi ganyogoga. Eminsanyusa okulaba. This girl is beautiful but she doesn't know. Do you know that you're beautiful? Please don't make me shy. I'm shy. Really? Tunula mu camera tunawo oli shy. Yes, I'm shy. Wallahi ndi shy. Oli shy? Lwaki oli shy? Ate ku TikTok tofaanana ng'omutwali shy. TikTok mbaawo nga nkola byange. Oba wekka? Kale mba n'abantu kati mbanzeka olumu mba n'abantu nga nabo bali mu vibe yemu naye kati wonsanga bwe batyo. Obeera musirise otya abantu? Clan yaffe ey'olugave tulina ensonyi. Olugave lwa nsonyi. Mulimba ab'olugave b'omwaka by'emyaka gino temukyalina nsonyi kakubuulire. Bitambula bitya? Ebiriwa banga bingi. Obulamu era tuyiiya. Bitambula bulungi, sijja gamba mbu bitambula bubi. Bitambula bulungi. Gundi pozi alien yagamba ati bitambulira ddala ddala ngati nga bwe mwabibala. Nga twabibala naye era sinya. Mpola mpola. Okay. Kati gwe amanyako? Agaddala? Amanya gange abantu abasinga bagamanyi. Nze Nabatanzi Emmy. Half kit name. Mama bannabatanzi mwatujjirira mwenna muli balungi. Diana ati omulala. I know. Buli Nabatanzi gwendabyeko si mubi. Owakasi? Amazima matuufu. Waliwo n'omuwala omulala twali tusoma naye nga yina Nabatanzi ng'ali cute. By the way, yes. Ennaku zino abantu ababi tebatera kubaala. Ng'ali very cute. Very cute. Yeah. That's nice. So kati weddira lugave nakusaalawo? Gye banzaala? Oh my God. Tubuulire twagala kukumanya. Tuwe folk. Gye banzaala eyo mu kikajjo. Mu kikajjo kyene waffe Busabala Road. Kuba ngamba Busabala Road. Simanyi but waneeno. Namasuba kikajjo. Ndeje kikajjo. Nonge wali Gombe Junior School. Waxo Road. Naye waliyo ekikajjo. Ebikajjo nga bingi. Ekikajjo bingi. Olwo nti bwe natuka ogenda eyo mu kikajjo nenga musajja ngenda nendaba nga kwata Ntebe Road. Yene waffe mu kikajjo. Nze ngamba kikajjo weeno. Egombe. Ngenda Lumunye Gombe biki.
Egombe si wakiso. Chibibi gombe. Tamanje bamzala. Tamanje bamzala naye. Tufudde. Nga wonna tete n'ogendeyo mu kikajjo. Kinaawa. Kikajjo kinaawa. Kulwe nakawuka. Agambye gombe. Ati wali esomero bayita Gombe Junior School. Okay. Obadde confuses. All right. So kati how is Mami Anzari? Yeah, fine. Bachimanyi nti okola TikTok otusanyusa. Bachimanyi nti oliena otusanyusa omwana waabwe. Bachimanya kati nga abantu babagamba nnyo. Banayo omwana ono muwanvu tajja nawe oba tukusembera. Please. Ukusema labaze nasazeeko nendekayo space. Bachimanyi mama wange yasoka nga wamba essimu. Nga kale ngambira nnyo ku ssimu ngambira nga nekola TikTok ebiseera nga tebitambula naye nga nze mbikola naye nga wasanga oba sikoze emirimu bintu birungi nga giwamba nga nzimala naye nga wiiki namba nga togirina nga tobeera badadi nga mbeera badadi biki naye nga sirina kyakola naye nga dadi wange yamuga omwana mwesimye nga tata wange yagamba mwesimye naye ng'era agiwamba mama wange mukambwe mukyala mukambwe kati yakukuza atya n'obwo obukambwe bwonna yasajjoli oyina eddalu ate abadde babazadde abakadde baba n'eddalu abakambwe kati nga ffe dadi waffe yali mukambwe naye baaba nze saagala baddadi bakambwe nzijjukira makula we yabuka ekikomera ne kimusala olubuto katono ebyenda biriike abazadde mulekerawo kambwalira abamaama babiri bakambwe naye bataata lwaki oba oli mukambwe saagala nze naye bataata babeera bakambwe ffe dadi waffe yali mukambwe naye kati yatereera kale mukambwe naye si mukambwe ebyo mbukuba mwana biki taata talina kukuba mwana era nsanga nze dadi akuba omwana taba dadi waliwo taata ayingira awaka nemubeera nebekweka taata ayingira ebyo si byagala yoyo no yali taata waffe awo tuba tetujja kukwatagana taata wange tulina oseka koziko maama wange kati begange yakomawo ekiro ng'avudde okusinikinga okulaba omupiira mu kibanda nga taata akomyewo mwali maje n'abuuka bambi good get nemusala olubuto era alina bamusanga avaamu omusaayi omuyitirivu katono afe n'ofa kyakanozawo dadi waffe we yakomya obukambwe oba adono naye oli yali mukambwe tata wange si mukambwe yanjagala nannyo wafaanana dadi wo oba mamiwo waayi wano kyokubanga nafaanana dadi mutuleke nze nafaanana dadi dadi waika mulungi naye batata abasinga mwakikwata bubi ennaku zino kale mwakikwata bubi mutekemu yekka batata bamulabe batata bedda tata ina nafaanana nga agenda okunyamba batata bedda towanyokira Zita. batata b'ennaku zino ba boyfriends baffe batata bedda just bali ndoza just kale tebeefaako bwefe kati ate ekyokulala omusaayi gw'abaganda gwayise gunnaba kunyumunguka bulungi ogw'abataata naye kati gukyuseemukko bawasizza ku banyarwanda ku banyankole like beetabise naye wali bonna kati batata batanze ofuuka cute kati ennaku zo baddadi bali cute naye kati nze banaye taata wange yoyo nze faanana mami wange naye taata wange si mubi obadde ogenda tulowoozesa bula musajja mulungi kamukola gwe ssebo taata wange mulungi ndaganda be taata wow mashallah ne mami bambala na bufaanagana I know yegwolayiko obi bataddemu abazadde mama wange designinga dadi wow bakyalina laavu nawina bagamba nti abantu we bakulambula banaye mama waffe naye kati mwabo abamu abakyayambala n'ebifaanagana mashallah
mashallah kati bano abaana bagenda kufumba balabye ku mukwano ekibonyabonya abantu ku social media bazadde baabwe tebalabye bambi ku mukwano kati ffe dadi waffe abeerawo nazannyamuko ne maama waffe namukola bulibuliyu lekanawa tejasikalira ne muyaba nga bwolira bulibulibuliyu omukola kubaca bagala mama waffe ayagala nnyo dadi waffe that's good nnyo kati gogenda kukola omuwaifu omulungi oli amanyi n'okufumba oli akola buli kimu ogenda kukola omuwaifu omulungi omwana alabye ku bazadde be nga bali mulaavu akula ne laavu akula ne laavu bayagala abe nga bazadde be naye kati baneeno dadi atugobedde ku street abo beba bavuma couples ku social media anti bebobosanga nga munaye gye twakulira era nze wesanga abantu nga bali ku TikTok bakola ebintu ebyekisiru beevumye beekoze biki okola otya ngambira ddala bano era ogenda n'oyiniriza kirawo gwe toyisaamu bantu gaali ndaba kati ye trend buli TikTok avuma banne affe tetuvuma bantu wera waliwo abantu abatavuma wali owuliddeko ayivo ng'avuma omuntu oba koko ng'akoze vidiyo ng'avuma oba wini tebavumangako bantu era era osanga ekiwala kiri awo kisassalala kyekijja mu kamera naye omwana nga waabwe mami we olaba ffe bwe tubeera ku TikTok bazadde baffe balaba vidiyo zaffe by the way so you can't tell me your mom enjoys TikTok n'okwata essimu n'otandika okukola ki okuwemula okuvuma abantu biki omuntu kale newaba akunyiziza muleke baffe waliwo abatuvumye olwolumu wakyali kyo waliwo eyanvuma yali rama oyo yeyanvuma batiktoka mwe rama yasooka okunvuma mu bulamu yakuvumira ki nange simanyi gwewawulira ayogera biki yanvuma ebiseera nali munene nangamba kibukutu bakata ebaire ye muntu yakasooka okunvuma wali bukutu bakata nalina amatama manene just ndoza amatama gokka nga jowi si munene naye amatama gageze anyways nanvuma awo naye nali nyiize neŋŋamba ivo nangamba by the way yasinga okunzikakanya nangamba emiri baleke aivo kale bagambawo aivo mbyalidde sente zabaki zaba TikTok mbuze eggulu ezeggulu banko nakubo ligenda ggulu nali no ngenda kutamwa naye aivo nangamba baleke wali ogenda kutama nali ngenda olwokuba boogedde ku aivo by the way enkolagana yo ne aivo eryetya aivo muganda wange atya muganda watya he's my brother how mama we yamzaala okay me and aivo nede mama wange si yamzaala but we twatuuka twafuuka baluganda ebyawe mwatuuka ebyo neddaisatugoli kati nze ndaba abantu abali bagamba bukoko biki nali nze baire banzikakanya bukakanya eyo baka nebankwata naye nga navudde nange nja kujja nerege bakwata emikono nguyagala yitamu nga njagala yitamu wow naye neŋŋamba waayo kankireke kambere batugamba banvumako olwo mama wange n'agamba naye agenda bavu mami wo n'agamba nno kakyalo bave ku mwana wange ye mama yali agenda osooka okuvaayo ye mama yali agenda mama kakkana yali agenda kujja ku live baali banvumyawo bannange ennaku zino kati bagamanyira amagulu gange manyi sirina nnyo ntumbwe kati baali banvuma biki obugulu mama wange n'abagamba wabulamu yali alina mugamba mama baveewo bannange mami wo ngaakwagala ye muzadde gwe twalisoose olaba yagamba mama wange n'akajja abavume kuba banvuma nnyo abantu omanya tolisiteekeza baba kuvuma oba wakabi lwaki baba balina obudde bwo jjukira gwe tolina budde bwabwe kubanga oli big mazima omwana ono azaamu amaanyi naye nga kanyumidde nnyo mbu mami we yali agenda kuvaayo nga bakuvuma era jja bayisamu egali
bakwata obeera ye bagano wagane bakwata ne bakwata baleke basonyiwe bwe bagamba bangamba bireke emiri ebyo wini agamba emiri kimma amazzi ekiwa amazzi kireke kati mwe mwasinkana mutya ne Ivo kati Ivo nali nziba Ivo nali simumanyi but when I was still doing my videos nga nina akahair kati nalina kagunde isenga sinakani kasibambire kakati ngagamba you resemble Ivo Fisher kati yenga already ku TikTok amanyikiddwa you resemble Ivo one time we met ku trip bana Ivo nanfaako Erike yali sijirabangako yakola biki nze ku trip nno nagenda nsasudde busasuzi ssente nga siina ssente kati ng'ogenda kulyayo ki nga siina kati nga bwe bakomyawo basi ne basula we yabajja ogenda kuddayo otiika nga nkubira taata wange oba mama wange naye nali siinaawo biki nga ndi awo naye nga bwagenda okugula ekyokulya soda agula bubiri nga wagenda okugula kiki kyonna agula kyababiri byonna trip number omwana Ivo bannaye alabirira yandabirira oyo muveeko by the way yandabirira ddala cause nali nkyasoma nga jja ne ku ssomero nankyalira ono Ivo alabirira abantu nga mpa kati nga wengendayo nga mpa ne transport byonna ng'ogenzeewa in case of what tugenze kola videos biki because tanga nengendayo when tukola videos kati mwayogera mutya ne muconnectinga kufa kati awo mukufaako we were getting attracted me and him weren't talking but when we found ourselves ku tuweeyo why ali host nze nga sikimanyi nti na host kwanga wale best friend wange yangamba tusasule waliwo kyali wange yangamba tusasule tugende nensasula kati watuula mu kifo kyekimu ne Ivo bailesa tula mchifo checho nze natula yes wamma natula naye yatula maaso nentula emabega naye siwe bati yatula maaso nentula emabega naye nga buli kamu kenjagala in fact nze nali nze nga ndi awo nga buli kimu akireeta nga gwosirise busirisi ye nga yajja n'aleeta nze era nga njasama nga neddalo naye nga kati nga gwoyogera biki mugamba neyanziza nga buli bw'omugamba weeyanziza nga addayo ng'aleeta ebirala kale ebisaanidde oyagala ta abantu kati tripu yali yakusulayo oba yali yakuddirawo ku olwo by the trip yali yakusulayo wasulawa ng'omu ne Ivo twasulamu bangi asulamu yali kampu yali kampu trip biki awo bijyawo mwasula wakati twalinawo twali banjingi netufunaawo kubanga era newe mubeera bangi room temuyinza gye bakamu abantu 10 twalinga 5 mu room emu kati gwe wasula ku buliri naani ne Ivo uyano wayagala kuba kati awo ye gwe obeera ofuse mukwano gwa boosi nedda sasula nze naivu nasula nze kane nasula ne mukwano gwange bwali buddeka rumu yali eyina engeri gye bagikolamu nga wansi musulayo ne waggulu nga wasulayo kati twasula waggulu oba ye yasula waggulu oba ffe nesijjukira bulungi but twasulamu nze mukwano gwange ne Fahadi olwo n'omulala amuyita Biki waliwo omulala sijjukira ne twasulamu ne Ivo ne Fahadi nga bw'oyagala okugendako oba mu kiyigo kati twamalayo ate tosobola kwebaka mu room nga toli mu night dress kati mwasula mu bujiini era ebiryo nimbyemu mwasula mu bujiini kyogamba temwajjayoyoko n'obukete bwe mugenda okwebakamu twebakanga bajasi obudde ne bukya twebakanga bajasi obudde ne bukya kati okay the fact that mwali musuze mu room n'abalenzi temwatya nti oba bayinza ozukka ekiro ne babeefuulira naddala gwe bali bafaako ennyo tebasobola bali tebasobola naawe bali bantu balungi era ozeba ebintu bikyali era ogusajja okubirawo n'emiko mwali mugeze kutuwa yawo byali awo Kala Festival byadda ewa jinja ngene kyabe namawojero nangulisa tugenda nona yo anayandabirira bambi that's good
ne tukolawo akavidiyo bannaye ne kagetinga viral abaana bonna biki ali bingingi. Kati lwaki Ivo takuwa Sabrina bamuwansi? You look good together. No, you guys. Ulira lengeri gyayogera. No, you guys. Aweddemu n'amaanyi ng'ayogera ku Ivo. Ambi tekyogera mukyala wa Ivo jjajja babine natandika anyiige. Muleke omwana afe mukyala. Kati bw'abanga mukyala wa Ivo yatudde wano nange. Nga yenze. Obanga yeggwe. Gwe nga toyagala kugamba. Nawe oli mukyala wa Ivo official. Toyina kyongamba. Kati oba nze sammanyi naye gwe kati akumanyi. Obanga namwe mwali mweraba. Mwali mweraba na Ivo. Ewa. Simusiikananga nako Ivo by the way. Naye kati gwe ombulidde namawojjolo buli kimu n'enkubamu tooki nze ng'omukulu. Eriso ly'omukulu likubye tooki. Lirabye bubi. Lirabye bubi. Awaddugala. Waganye okula. Awaddugala waganye okula. Alalalala toyina wano wali kiriya. So kati okuva ku olwo gwe ne tufuuka close till today. Ki ekyasinga okubafuula close? Ndowooza. Nze kati nze gw'olaba Ivo ekyasinga otufuula close nali mukolerako nnyo emirimu. Ogendewe n'okola emirimu. Kale nga bwe mba ngenzeeyo. Wafuuka kadaama wa Ivo. Nedda naawe nze nno nga nkola emirimu ojja onkyaze. Kati njagala okumanya bwe yatuukira okuinvitinga ewuwe. By the way Ivo ye wabiranga bw'abantu biki. Naye nga nze wengendayo mukolerako bambi. Kati ng'osula wange ogenze wa Ivo. Nali sitera sulayo ekyamazima. Obudde tebukuzibirangako mu kkubo. Obudde tebwakuzibirako keeyo. Omanyi ba boys baneeno wabeera akwagala nga tayagala kkubo. Bambi nedda tomuwayiriza. Obudde we buziba akugamba obudde buzibye kati olagawa. Naye bambi nedda ekyamazima nze ebyo tebyatuukawo. Nga gwe okola emirimu. Nga muyambako. Olaba gayi wakulabamu housewife material. Ogenda olaba ekivaamu. Ate weegana lumu naye kamera. Tujja kuzza zino video. Ngamba. Nga weegana. So ogende wa Ivo otandika omukolerangako emirimu. Nga mukolerako Ivo. Nze by the way no. Nze no ndi muntu like of binene bya batulabeyo biki. Ndi muntu joza nkuta ebintu nkuta amasepiji negakola igati. Nabako waneno banena mwezi. Ngokuta ebintu. Nkugambye nze nkute sepichi. Mwachirina kechifa. Nze nkute sepichi nogerabamu. Oyagala wakana. Nkunoonyeza. Ndaga. Choka bandai. Nkute sepichi. Very funny ngaje nkomesa. Okakasa. Nawe nenda just ndikugamba amazima gwe lwakuba tobikkiriza. Mami we yakukuza bulungi n'akuyigiriza okukola emirimu. Baile mama waffe yatukuza bulungi. Baganda bwe bali. Wali wakumeka? Si wakuna. Abakuddako balinga banga. Abanzirako like adda wenvaako abaddako. Oli second last. Oziraba. Oziraba namu. Oba zino bazikula ziri bwe. Zino nzazikuuta. Nkute sepichi mukwano wange yali ampangisa no. Nkute sepichi. Kati ze bintu byensinga okukola. Nkute sepichi. Manyi okufumba ekinyobwa ku box. Kyekyo nakyesigaliza ekyamanza kiina. Ekampala no tewali. Kusinga kufumba kinyobwa kya box. Okola ebintu ebiri unique bano. Biri unique batakola nnyo sikola ebyo biki. Ebyo ebintu bibiri byosinga okumanya. Utama sepichi ekinyobwa kya box. Lezo gira. Ogirabye sepichi. Njirabe naye ze mande ndowooza abazigula bwe bati. Nze yazikuuta. Okumanya azikuta n'ekifaananyi. Nazikuta n'enzikuba n'ekifaananyi.
kati nno lwakuba singa tulabye before naye before jjukira tufumbira ku kyoto sisigiri wali ku kyoto eba edduwe bati ng'eringa nziro n'ogikuuta words ndudde okuwuliramu omuwala agamba mbuno bafumbira ku kyoto batemanyi byako nedda bayira we kati nno Kampala abantu badda ku byoto ama mu nyumba olowooza abantu bakyagula amanda mwezika abantu akala ababeera ku mizigo naye nga mulina amaka gammwe waka mulina okukola ekyoto jukira famire eba nnene ebikyo kitegeera so kati ekyoto kyanguya ebintu ye dadi waffe wagenda eyo oba ng'agenze ku sayiti biki ebyo byonna byonna byaba like embaawo biki byonna nga just yabiteeka ku mmotoka ng'abireeta waka mwe nga mufumbisa ate nga muddagula nsawo y'amanda emitwalo 13 era gabeerawo nga ga emergency but abantu bafumbira ddala ku byoto abawala nga bwe babeera tebaagala kuvaayo ne bagamba nti bo bafumbira ku kyoto kati nno babeera batya tebalina kutya bagala gaasi ne gaasi naye mulungi naye bayidawe kati olaba bayidawe ewoomera ddala emmere y'okunku teyenkananka kati mwena mwewammwe mwali mukufumbisa kati bakyowewuunyiza anti nkwewuunyiza kubanga gwe okusinziira obulamu bw'olimu omulembe gw'okuddeko kati nze ndi wadda ndi jjajjaawo kati nnono olowooza nange bayidawe lwakubanga kati nze mama waffe yali ng'akola ki ng'afumba emmere naye nga ffe bagitambuza mu kibuga okugitunda nga muva eri ekinawa ne mugireeta mutawo eyo wadde omubuza gye banzaala gye mbeera bamama waffe gye babeera mama wabeera masanafu wano naye ŋŋamba like we yali ng'afumba mmere nga ffe tugitambuza like ng'agifumba tomanyi bino ebyabawala abatambuza emmere ne bagenda nabuzo n'olya ku mmere nga era ekatwe biki byonna wawona otya abasajja obutakusumba waba abawala abatambuza obumere nga mwana gwe abasajja balina empisa embi abasajja bavuma abo abawala jjukira banange nga baatuvumanga nange nga banvuma biki bazadde bo tebakolerera kyovola otambuza mmere naye nali muto nali nga musiniya 1 asiniya 2 ate nga ndi mwavu nga ndi katini naye all that time bakasitoma kati ate bebaagala mbabuuzeeko wengendayo eyo woba amazima waliwo omusajja eyaŋŋamba n'okuŋŋamba omusajja eyanvuma eyaŋŋamba gwe maama wo teyasoma siovola butambuza mmere naye nga oyo omusajja tamanyi nawandiika kigambo boy ayise atugo namugamba samuwandiika ekigambo boy nga ne peni akankana ninga omulaba ali kunzi naye wamuleetera peni n'omuleetera n'ekitabo okimanyi abantu gye bali nga tebaasoma of course tebalinako buzibu some of our parents by the way naye weteekamu amaanyi n'oleeta ekitabo namwe apapula wandiika ekigambo boy taswa kiwandiika nga tekiwandiika like bond nkugambye nga ne peni tamanyi we bagikwata naye nga ŋŋamba mbuzibazadde naye nga mama wange yasoma ndata wange bawange naye nga yeewa omulaba kati saamu wagendayo kwesaawa eno ng'okuze n'omulabako nga nkuze era nabeeranga oba ebintu bikyukakyuka webityo mbere mama waffe yasooka n'afumba emmere era nga kati awo n'agivaamu emmere then n'afumba obuugi kati naye nga obwo obuugi tubutambuza ku makya era mutandika butambuza ssaawa ndooza nga 2 3 nga bukoma ssaawa nga 5 kati awo ku 6 netambuza obutunda naye gwomanyi okutambuza ebintu si byangu jjukira obawa ate tebawera n'obabanja nga yavuddewo biki kwegamba egwe nakubako kaso naye si haso eyaddala just akahaso era kakuyambako maama wange nejujuzi wanino maama wange kati lwakubanga abula bannaye naye eno ddayo ate ki fruits ne chai fruits ne chai ne wanono
nagenze nze lwakubaze munaye simanyi baki affecting nze but nagenze netambuza obutonde okugulu kivulo kya Mickey Wine wagenda notambuza obutunda ku kivulo abantu nga bakulaba buno bwe basiba mu kagundi oba buno bwe muteeka muno mu bucupa mukwano nga ngenda wali mu dispenser ne mbuteeka mu kagundi nzikirira wansi kati era mami ajja n'ateega ekivulu ng'ekyo mufunira mu bayimbi that's good abayimbi ne mbagamba biki naagenda ne ku party parade nze naliyo nno omwana wa amaanyi okimanyi nsi ne mama ogenda mukolera kampani etunda juice bambi akola nno juice omungi nange newunya nogamba mama Katende masavu kampani njagala kati ekule oh my god wallahi sijazangako omuntu ali happy ng'omwana pakasa kyova weyita smiley mwana gwenze sinyiiga olwawo okunyiiga ate kinnuma oyagala onyiige mukwano tonyiiga nze sinyiga omuntu newaba nga yankola kimu naye simunyiigira munaye muleka newaba akubyeko boyfriend nkugambye kati no mukwano oyo tasonyiikika sijja kwogera mukwano gwange yanzibakuba kansirike naye ebyo munaye sinyiiga munaye nze nsirika n'omuntu newaba akubyeko boyfriend mwana gwoyo omunyigirangamuko kubanga otamunyigira amazima nga Katonda mu ggulu wallahi amazima nga Katonda mu ggulu sinyiigira abantu nyewookera ku makya simanyi munnange abantu olumu beetaaga onyiigiramuko balira olwakuba kati just mbalega bulesi nembalega oba osekaseka nnyo nga omukito omulaga nti kintu kikunyizizza abannayuganda tebeebuulirira addamu mistake yemu ate wonatuuka mu relationship gaye nga tomulaga nti byakola binyiiza ajja bikola neddawo that's a relationship that's not friendship wali obaddeko mu relationship nabeerako mu relationship kati nga boyfriend omuyisa otya nga njagala nnyo kati aliwo twagala muwa bimuli ngenda kutuma miliyoni ya girlfriend amukolera ebbuke taliyo gyali ali kusomero at school asoma yaddayo okusoma ki yaddayo okusoma lo babita batya eyo gye baddayo okusoma bagita batya masters nedda si masters waba amaze naye waliwo eyo gyasoma emyezi 9 ali mulo is a lawyer ku LDC kati tabeera nnyo na biba keepinga busy ebyo ebya LDC byantama n'okuntama girlfriend nkolerayo buke tugende ne nani bambi mundeka ne Emily tutwalire baby we gundi ekimuli surprising mukakaza mugenda mu surprise ogenda mu surprise yange sekawo ogenda mu surprise abito muteka muka ate kati wano banategera ati ddala surprise tugikoze kale mu surprise yes do it sure ogenda kikola to nsubiza wetagenda ogenda kikola nkikola ddi agala tumuje nga tamanya ani amuleetedde ebyo ebimuli amuteebe agenda teba kyoyo ayakala ki jasinga kwagala papo n'ebimuli bya papa ennaku zino babikola mumukolere agenda osanyuka banaye singa abagala abo ate ogwanga okulaba ngenamba jampa ya ivo njafa ekitiibwa nedda siso ivo bayawekagagala ojja bimutwalira ogenda bitwalayo waba onimba sikulimba gamba wallahi bakuma mama wange yangana okuddamu ogamba faza mazadaye ati okufa mama wange yangamba Emily kati neziramu okulaba ng'oyogera ebyo ebintu mufaza mazadaye njakumba nemugamba siddamu mama siddamu waliwo newe nakola video nanga gijama ng'ogamba tefada mazadaye
kyokka bannayo nzijukizeeyo endayira y'abaana nali mbirayira wallahi amazima ne mamange atya okufa bambi ndowooza wabeereyo omukira agamba onayo omwana muli muntu atya okufa mwana naye gwe mulimu abantu abeeyisa obubi n'ogamba bono yalooza taafe naye bannange mbalinze ku maziika oba naaba bakusoosa obalinze oyise mu wenaba mbasoose nja kuba mbalinze bakusangeyo ffe tujja kalinze nnyinza okuba ffe bebayokya naye boze enku abantu abalina emitima emibi boze enku bebakozesa nosoosa abatuyise obubi nga tukyali balamu kale nnyinza okuba nkyali eyo nga banjokya naye era manyi baithawe ndi mutuufu naye mu bukatoliki bagamba mbu waliyo purigatori mbu bakwokyako naye nomala nogenda mu ggulu kati mulimuemerenga handoza kati njagendako mu purigatori banjokyeko kale bamale bazikirize kubanga anti omuliro gw'omugulu bakwokya nomala noddawo buto omubiri ne bakwokya nosirira mu bulumi nomala ne bagukuzaako tofa obeerawo ng'oli mu muliro nga tofa ng'obanga agenda okuva anti kyekibonerezo kati abasiramu bwe bagamba omala ng'oddawo abasiramu bwe bagamba newammwe kati eyo purigatori gy'ogambye mu busiraamu bagamba nti Allah ajja sooka abookyeko amale abasonyiwe muyingire ejjana paradise kati ate abo abakoze ebibi biki bo waliwo abagenda okubeera muliro naye mukama nze simanyi kyengenda kukola obutagenda muliro mpaka nenagenda leero ekiro waliwo abantu abagenda okugenda muliro paka nga bo tebajjagira nga tebajja vaayo mukwano nga bo bagenda beera muliro awo wasooka banjokyeko kale byenkozeeko osobola okwenenya ne batakwokyako yadde kati oyagala ate bakutwala eyo bakwokya nedda ngenda kwenenya leero ekiro so kati ngenda kubeera nga kati mba ngenda sooka kwenenya bwa ngenda kwebaka wemba ndwadde ntandikirawo okwenenya bw'oba ogenda okwebaka wenenya oba olwadde wenenya kyogamba wenenya gwe nenenya bw'oba ogenda linnya boda oba ogenda linnya motoka buli wamu olina okwenenya okikola nze lehaja ti mituufu mukwano tojjako kakaaya sijja kalimba naakakatandikamu akaguno saakakuliramu right just seminaye mulimu embeera nenga njagala siramuka siramuka nkutuuma erinnya gwe Sofi mukwano linnya ki eryo kakakana ate kati sisita ake Sofi ate muwanvu nedda libi ntume eddala oyagalaani ntuma amannya agalya sente naye nga gabasiramu Haira uli oliwagamba hasifa mukwano kadda oyo naadija nalyo linnya lyadda nina omwami gwe nasiikanye naga nkwewuunyiza oyina eri erinnya nga lyadda Haira Aliya Sebunya amaalu ayagala amaalu kale tukutumya amaalu gw'amaalu tukutumya amaalu yeggwa amaalu naye ng'olina ekyejo nnyo bazadde bo bakukula batya gwona afumba ekyo kifumba omusajja namufumbiranga kinyebwa kya bokisi buli kanaku mmanyi ofumba ebirasebo kinasinga okuyiga nze nakomangawo okusomero nenfumba kati otandika ddi eno gundi tiktok ey'okuzina watandika challenges okola zitya nze bairayi natandika kati nze nali nkola byange videos ng'ozina wekka nga nkwata essimu yange nenteeka awo ewaffe nenyimba akayimba notula mu challenge neposting nenolaba abantu ng'oli azira nagamba oh my god you can't oh my god this is iki kati bairayi nali sibeera mu comment section omuntu anjigiriza comment section eyo yaani ye desire nga sibagamba abantu balaba bakomenti nze Emily nemugamba bakomenti nze bakomentinga ku video nze nga simanyi shege kati
naye nga nze nkola byange nga ne wembeera wa eva mba nkola vidiyo zange biki kati one time one day kati waliwo nagenda wa wagenda wa waliwo omuwala wamitaani Boboshan yali akola bu videos nangamba jangu nengende ewuwe kati wenagendayo by the way nembeerayo netukwata videos wetwakwata videos teyazipostinga kyampisa bubi oba yali alinzeeko ng'alina obudde bwayagala ozipostingira adjustinga womanyira abantu ezzalawo so kati nensirika nengamba teyazipostingira ddala paka kati nensirika ebyo ebiseera kati okuva ku olwo baaliwo nengamba nze okuddamu kati okugamba omuntu mubiki buliki nze baireka nkubuulireko if you're going to be something mukama kimala nekituukirira akikola bukozi wenaddayo tewayita na nnaku bbiri navaayo enkeera nenkola vidiyo nga njogera those days nali more a tomboy nnyo anyambala nnyo bino nga wenyambadde but wali ng'enviri biki kati ningamba naye kati nakola video ningamba naye yani agenda tuwasa ffe abawala abeeyisanga abalenzi anjukira omulenzi naye afaanananga gwe atakwane kati munabeera musajja nasajja maka biki ati abantu ne bibasesa kale like from nowhere netambula biki abantu netanga okuta nenkola video nga nnya ngenda mu kibuga nga uyo omwana afaanana tatawe uyo omwana afaanana tatawe uyo omwana afaanana tatawe ningamba kati nze nembeera nga nkola byange omanyi nalina 10k in just a blink of an eye 10k views followers 10k followers nga olaba 10k nga bwe nninaabo just from nowhere nifuna 50k followers ate ebiseera ebyo bannange nga TikTok yeriko Boboshan yaliko mu 2022 anti ebyo ebiseera awo ninza nukola bugezi ngaziko muneeroza mukama nawe okola biki nga njogera ngoyogera biki twogereremu nga munaye by the way twogereremu wali oyogera biki oba nayogera biki byasi kyabijjukira naawe naye kyenzijjukira eyo vidiyo gye nakola nga neebuuza ani agenda tuwasa abawala bafaanana bataata baffe just ekyo kyokka kye eyo vidiyo gye nzijukirako kati mutandika ddi gundi eki mutandika ddi ebyokuzina ivo yali muntu wakuzina ye kati nga wenamiti nga nagamba zina kati nze nali simanyi zina bere ne kati era bantu babali abantu tebakula bayinza nolowooza naleese muntu mulala okimanyi nti abatunuulidde oba kasoda sibatunulidde obatunulidde kati abatunulidde yeye oba si yeye bantu bayinza okugamba si yenze oba si yeggwe bana yenze nana kabiri katwalese mulala kati aivo yali muntu wakuzina so enze ne kati era munaye sirina omuntu amazina sigamanyi wala inzina buzini byange abantu bamanyi amazina bano bawini desire koko bebamanyi ebyo zina kati gwe nsinga kulaba ne koko nga muzina nnyo amazina go malungi omanyi ozina ani yakuyigiriza aivo ivo ani yakuyigiriza okuzina aivo nawe nze kale era aivo yasobola binjigiriza naye nze sibirwako sibi ebintu byetekako nnyo oba sibi oliko sibi endiko naye bambi nagezaako nakufaako kati n'oyiga okuzina ebiseera ekyamazima ebintu ebisinga nze nkola bintu biri abnormal nga biriwa ng'okwogera ebyo kale byebisinga otambula ku peji yange oyogera nnyo ebintu ebiri abnormal nga ki njogererayo ki bannange you want me to always take examples just me mbeera nabyerabira
I always just say anything that makes me happy. What is the funniest thing chewali oyogedde ku TikTok ng'ogyeko ekyo ky'oŋŋambye? One time I asked that wakyaliyo abasajja abakwana be bati. Atakwata mu ngalo n'akola what? Ataabo. Gwese odunkwano kyawo oti. How? Never mind. But I agree. Eyo bagiyita ku ska area. Akuyita wanda. Eyo ayo tina kameramani omusiru. Omulabi. Akola ati. Mbona akola ati. Ayisaamu akagalombo bwati. Naye abo abasajja. Abasajja nga bamanyiira. Abantu bakuddamu ki ku olwo. Once nalina amalibu. Nalina n'amalibu. Kati galagawa. Baagatereza baagajjawo. Bakukola surgery y'amannyo. Banteekamu amannyo. Annage ng'olina ssente. Dr. Emma yabinkola Real Dental Clinic. Kati kati wali olina amalibu wano. Si wano maaso. Esi okuva wana. Akene yanna. Nga siina kati nenkola video nangamba olina amalibu. Amannyo galagawa. Emmese yagalya. Nalina obuzibu bw'amannyo. Amannyo gaali gansumbuwa. Gagalala. Ne bagakate nga gatwala ssente nnyingi. Kati nentuka essaawa nembikowa ebyokugasementinga. Nembagamba kati babeere nga bagajjamu. Nga buli erinuma. Nga bakujjamu. Nga bino ebyokugamba mbu ate lutuka nalo lya mitwalo 3 okujjamu 5. Ebiri n'ogumu ekitu. Save money will save you. Erinnyo n'okola decision erijjamu nga sikya. Erinnyo nawo omunnyo. Oshimanyi nti nno wojjamu eno embazi gwamu eba. Kituufu ekyo era anti oba okaddiye embazi tandika okwegwamu weziti. Ofuna ebituli muneeno. Naye nze oli yajja n'aŋŋamba mbu ye ng'oyina eddibu. Nemugamba olowooza nno nnina limu. Nina amalibu mangi naye nga mulaga. Ngeno yonna toyina. Teyiri yadde. Naye kale amalibu ago gaali malungi. Ankulaga. Nakonaga amalibu. Amalibu gaali malungi gatya ate lwaki wagateekamu oba gaali malungi? Gaali malungi just lwakuba kale nalina excitement nti njagala mannyo. Olaba nali siina. Bambi aga waggulu gokka. Wanene yati. Kati wewa smile nga gayina gamba nti olina amalibu. Kale nga oba oyogera bikiraba babalaba amalibu. Gaali gekwese just nga n'okawalabika naye gwolabika wagabalagira ddala. Nenga balagira ddala nti bagala laba amalibu. Angamba ddibu nina amalibu mangi. Ate ngamba olina limu. Mwali mwavaamu amannyo ng'ameka. Gaali kyemmanyi nga like banteekamu nno mangi Dr. Emma. Nteekamu amannyo nga 5. Like 4 and 4. Wano wokka waliwo no wali okenge nayo kaye wata. Okuva wano. Paki. Yateekamu mate. Kati kyatwalanga bbanga kinga bagakusanga. Ogenda bya gundi bya appointment osooka ogendayo nagendayo nakebera. Nenzirayo na kati togajjamu bino bye bagamba mbu ogajjamu n'ogazzaamu. Gali permanent galimu okuba weyaga nteekamu last year ndowooza nga mu June. Tegakuluma? Tebinnuma twali kyebinkola. Mwegali basooka ne So bateekamu. how did you feel nga bagakutadde ndowooza smiles eyongera? Nasooka kale nembeera awo nga kale mpulirira ebintu ebiri abnormal. Kati obimanyidde? Naye kati mpulira nga agange. Gasooka ne gabeera nga agatali gago. Agatali gago naye kati wano we natuuka gange. Naye si gange naye omwegali tegavangamu yadde. Waliwo n'owa Boda yankuba oluyi naye manyi gavudde. Boda yankuba oluyi kamba buulire n'empunga. Owa Boda yakubira ki? Kati nali ndi ku Boda nali nsumagira. Ng'osumagira ku Boda okimanyi nti no wali ojja ggwa.
kati ngandwe bati kati nenfuna ndoze ki okwekanganga owa Boda oli omulala abbye essimu yange ngamba ono wa Boda muggo boyo wa Boda abbye essimu yange netugoba omusajja kati wetwaidi tamugoba we bati nenkunukiriza omukolo wa Boda nemukwata nga manyi agibbye kati nno mbuuza ekyakumya oli ekyekyaki mbuuza ekyakumya oli ekyaliki kugisangamu mu nsawo yange atakalankumbalo nengamba nesebo taata mba nkyawungasa kati enkala kyazaka buli lunakukoya wa TikTok ababowa nadamu njagala ozirire mukebabega kati we namukwata bati twagwa ekigo nakola bati nenkunukiza nemukwana vu ngamayebbi ojaali gwebyo bankuba empi musajja yankuba empi sirizeerabira nange nfudde sizesekera bwereri evidence kati wawa sisibuka ngesibu eri mukasawo wala to Boda ajibye noto nene salota just in like vu how obikirozo kyakujjayo gaano wa Boda abbye essimu yange oyo ningamba oyo wa Boda abbye essimu kano bankuyana mukatawunike ewaffe awe abantu nga tebantaasa atunyane babane ni TikTok omwana azitamu omuntu nfudde awe nagambira TikTok atoddamu kwasa bapolisi tebasobola kukuba kamiliyoni na Bobi Wine mpi nga bakulaye nfudde kati mwavuga okuva distance yali yenkana etya nowa Boda gye mwamukwatira ayita akavuga babali vu nga kale nga kikeba nowa Boda wa mugambo oyo gayi mugobe essimu yange mugoba nga mukwata nga tuba muna amaziga bannaye unagera kuzita omukwata komesimu yankuba empe kati ovaako mugamba nti sebo byessimu yange nenkwira baganda bange nebajja baganda bange bajirawo speed chapu ani amukubya nemukubye mumukono nenako katini weyakuba mwasigalawo nga naye wali kati we namukwata we bati twagwa ffenna netubanga abagudde kabenje abantu ne bakuŋŋaana abantu nganya bagamba musajja nzita abantu tebanyamba yankuba empizo obukulu tatange tazinkubanga yakubanga mmeka yankuba 2 obaza byali 2 3 naye baba nali manya amanyo ga Dr. Emma Sisigaza yakwa yoba gali Boda weyasaka okukuba asooka kebera ku manyi nga bambi empizo yankuba zaali nnene ndowooza noge tomanyi ng'egye nnawunga kati ninako yagalamuza mwana lwaki yagalamuza naye seko zizita kati awo muyimiridde mugudde wansi mumaze gwa wansi n'ositukawo n'omugawo bbye essimu yange n'agamba ki sigibbye nga banyibye abantu bagamba wekebere ngamba tagibbye abantu bagamba wekebere ng'essimu ogina musawo n'otunula otya nti wenti awo wa Boda weyankubira oluyi mba nkyamugamba sirabala n'akwogera olulala n'akuwa olwokusatu mpanisendeka abantu ne bagamba abantu kanya bagamba bambi munyama eri TikTok yoganyamazeesayi bagamba abantu bagamba bakuyamba oli TikToka waliwo yakuyamba baganda bange nabakubira simu ne bajja ate ng'owa Boda yagenze dda right era ng'okyabayita nagwe nasayina kyankola kati ono wa Boda yakulese yengala zeewa naye agenze naye
Omwana azise. Oh my God. Seka ko program guys. Olale. Wallahi. Wamma. Izega yagalo seka. Inda nina kale wensekera ne seka ngako for this long. Onseza gedda chika 2 nga nkyaseka. Kati kyali kikusumagiza ku boda. Nze kati n'obuzibu. Olina akasumagizi. Ndikasumagizi ne mu bbaala ng'omuziki gukuba. Osumagiza. So kwebaka. Oba touristing bulungi. Bisaaza ng'ez'okwebaka ziba zituuse. Kasita zituuka. Kwolo zakusanga ku boda. Boda. Nange Emi. Onzise. Nyomiza TikTok kati awo noyingira TikTok. TikTok nze. Notandiko kikuba. Nofuna emikwano. Bakoko bate wabasinkana otya. Koko namusanga. Koko naku nasoko musanga namusanga ku show ya Kamili oba. Ne mukwatagana nga akulaba oli TikToker naye nga TikToker. Iye bisere yali tali kunyo ku TikTok. Gwe wamuwa ku masanyalaze. Sijja gama muze namuwa ku masanyalaze mbeka. Naye kale we namusanga ko lunaku. It was just a normal thing. Kale doza yali andaba. Nzi yali andaba bichina nga Emily bichi. Nitukwata video binenga nze. Kale nze samuliko nnyo but like nali mulabye koko chi so na titwafuka nyawo bachali so later on nitandiko kubanga kati yali abera nnyo netazani ne mugamba munako jangu na koko jangu kati nenga nze siri nnyo atachi koko kati awo koko buyajja koko noza koko kati koko yo like when when we started talking we connecting kale like nga ye muntu wa connecting irawo so ye muntu nga njogedde ekigambo aleta wiki kale like ebintu bye kale ebintu affe bitambula nnyo nga bikwatagana kati awo noza buli omu n'agamba ne babanyumira so from then ne mufuka bamikwano nga buli kumacha ko kalino nkera mukubira simu naye alina okunkubira simu kumacha emfuka ba best abalungi abatulaba ku HK Media yeze Hadija Kigozi mwebale kutulaba mwebale kusubscribinga line Emily Smiley olunaku lwaleero gwe wenna tulaba yenna gyotulabira mukwano okola kyamaanyi nnyo nnyini ddala tulina charity tunda jumpers zino for charity ayagala okutusupportinga noonyaako tulina ne t-shirts ne caps wamu tujja kubeera tuzikutuusako bulambalamba naye oba toli mu Uganda otugamba we tugiteeka nekutuukako mu bwangu so bannange mumpagire support your own girl me yenze kennyini CEO yenze mbikola so tuli mu TikTokers edition dine Emily kozine ekirala yansubiza okuwa ekimuli surprising baby wange kituufu kolwe tugenda okulaba baby the surprise you kowe tugenda okulaba baby wa Emily bannange mwagala mulaba neta muteka mu kamera annange lwaki tuyagala leeta baby mu kamera otya leero kaleka otya okuyisaamu eggaali bamulaba kijja mulema bamulabe kiziremu kyogedde mulema yalemalawa omukono omusajja waba si mulema nno n'omuvuma mugenda kwegwako okimanyi nsanga so kati gwe tosobola leeta musajja mu kamera nga bino abalala bye bakola tobisobola waayi ebyo ebintu sebo bikuuma laavu baddayi hadi bo bakulwanira olutalo nga wali wayingiddewo bakubirako ekikonde Emily must shine katike kake kaliko buli omu n'ennaku zino buli omu ayagala kushayinga naye nze munnayo nze binkwasa ensonyi so kubanga byebiriko kati byebiriko naye si kusayiri yange oba kati bebi ye atabyagala ate ye yasinga bannange tebakutwalako omusajja bwaba abyagala muleka jje nze kale kati kagambe ensonga yange nze
saakwagalira musajja mu kamera. Why? Kubanga like binkwasa ensonyi. Ate ebyensonyi bye binyuma. Neddala bayo kati ate labayo. Ate kati nabadde naye. Nga tuli mu byafa ate nga tumanyi tujje ku live. Yes. Tumbu tukwate video. Yeah. Nedda. Mutulageko ng'omufumbira. Nedda sizobola. Nga mugenza okushoppinga. Lifestyle is good. Life nedda bambi yaffe. Temwagala bisa mukama. Kale mujja tulaba kali nga tukaddiye emyaka nga 3. Inshallah. Inshallah. Awo musoke awo tujja balaga ko tubabuye ku tips ezitukumye nga kyali fenna. Tubagambe kati. That's amazing. Sigamba nti mugenda kwawukana naye naffe bwe twali bato twali tumanyi ba boyfriend baffe betugenda okufumbira. Nange naye nali manyi nti betujja balaba aba high school aba senior abali omulenzi banaye gwe nali njagala mu senior 3. Abasoma naye ku university boyfriend wange mwali mumanyi bulungi. Oh my god. Oh my god. Nzijukira aliwo neyantaginga ku Facebook awo. Nyantaginga eyo couple. Nantaginga nga nzijukiza naye bannaye oli omukyoli. Wande? Kale. Nekatula. Yakula. Edda nali njagala nnyo abo abakyolikyoli. Abakyolikyoli. Seka. Naye njagala nnyo abakyolikyoli bakisha. buzibu. Anti balina amatulavu ate tebakiitinga. Omusajja ne boyfriend wange naina nga kuya na scripture union. Nga walina boyfriend omulungi ate n'omugoba. Owange yali muzanyi wa volleyball nga wetugendeyo ku court ku mobs ku university. Kati no yali obwala ne bumulaba. Nga twamukazako na haji nyende. Ninga scripture union yoli omwana nga bebayimba aba scripture union bebayimba nga beba aba scripture abavera wali edi kugundi abakuba bichi. Nayenga kati ekyasinga okunyiza nebyenyiza byali bibiri okimanyi kati nze nali mu klasi yemu naye kati bagenda ne bamukwata coupling n'omwana wa senior 1 ningamba ate nze ate sibandikutte naye wali mu kirasi twali mu senior oba nali mu senior 3 kati ng'owulira okusaako wa senior 1 kikuluma ate gwolaba naye kikola anti muna ebyo ebiseera twali tetubimanyi nti nogayibwa abalinga mu form 6 alina kufunayo wa form 3 okimanyi ebiseera tetwaki alina okufunayo naye kati fe twayagalanga ng'olina kwagala oli atuula eri nga gw'otuula eno sacha ati omukubako eriiso tebamubba bannange eyo lavu yali bannaye mukwano lavu y'okusomera ennungi nnyo waba togifuna natugendeyo ku kisaawe nga boyfriend wange azanya volleyball nga abakampasa bamwesibako banaye ng'ekikonde kinyoka ku kisaawe mukwano mpulira nyo kati ffe ekyabeera nga kusomero balina abaana kale baba experience nze ndowooza ebintu byabwe nga eva batugamba boyfriend wange mukampasa ng'omuwala okuba n'omulenzi omukampasa bannange nga kyamaanyi ngamba naye bannange efuneyo ku mukampasa naye nti abasajja abakulu ate awo ng'abakampasa baba bakulu baba bakulu ate be bajjanga ne ku ssomero okukyaliranga abaana naye mama ne boyfriend wa kampasa ajja ku ssomero okukyalira omwana abawala nga bali ku kampasi nafunako omulenzi naye nga mukulukuluko kati najja ku viddi nandeterawo ebintu biki kati wetwatuuka kati naye nga simwagala nga tomwagala kati maama obwo tebubeera buyaaye ekyo omuntu okuleetera ebintu nga tomwagala ye yali abireese yambanyi kati wetwatuuka mu holiday nga ayagala kundaba biki kati nali muganange nkati nangamba mbunyalako lya birthday biki wama yambuuza tewalina kyeyambuuza kale nga neesibako nnyo nga ntamye ninga muganange omwana ninga mbona omulenzi biki muganange nga musabe ssente mugamba nga simanyi nakusaba ssente nangamba
mugamba kwa emitwalo 15 nno bwe giti gyokka gye yaŋŋamba omugamba era nga tagenda kuddira sibawaaga abiri kyakola mulenzi nga njagala emitwalo 15 za birthday yange maama mulenzi teyaddamu nakumbira simale kati okuvako neŋamba etriki neekola osaba ssente omuntu n'adduka omusajja mugamba empayo obukadde 2 neerongoosa batugamba nti tiktok egira esasula etya gwa ofunyeko ssente ku tiktok bakuwadde ku ssente revenue ajja tiktok oyongayo tesasula mpoziko nga abantu bakugiftinze naye kati bino bye tufuna oba influencing something biki bikyawo wakusasula ne wano wemba nga ntegeseyo kapate nteeka no pate eyakabi waneno era egenda fuuka ensonga kati otegeka parties ntegekamu awo ka event kalungi nnyo abaana bakayita piano fest kakubu abaana bakwagala abaana bajjira ddala ate nze sitegeka mbu ngenda performinga ntegekera abantu nobaleetera omuyimbi nembaleetera bayibwa infact ffe tutwezaganyo n'abayimbi batiktok muzina buzinyi tunyumirwa kubanga ffe ffennyini ffe vibe kishegera nze siba walimbu kibiki mbeera mu pate mwennyininyini ng'abaana banyumirwa nga kwegamba abaana abajja kankulageko negolooza nze buli kimu akirinako proof kyekinsanyusizza sagala bijja kuddawo mbw ate emiri alimba kankulageko waniino abantu bajjira ddala bayirayo mu bintu binene ebintu byange muneebyo ebintu babitandika ng'abasaaga nalaba anko cumi akoze abo bakola byabwe kozi babeera bagenda performing Ivo official naye agiswaga wow mwagitegekawa ko ekitu awo wano ko H2O abaana b'amasomero nga baali bangi kati abonze kati nagenda nembiteeka ku tiktok abantu ne baŋŋamba banaye abantu bayirayo bankubaawo biki emirimu wobanga totaddeeko desire baby ebintu byo tebigenda kukola eŋŋamba bana ate kyagambibwawa nti zaira waba taliiko ebintu tebitambula eŋŋamba bana omukazi nankolera vidiyo mukazi namukulu neŋŋamba gwe Emily nze sigenda kujja neŋŋamba bana yali afaanana atya omukazi ali awo ngenda mukulaga nti olaba abaana bajja abaana ne babeera banyumirwa ankolageko ali yali MC aba MC tubana bangi tubane ba Viana Indi nze nkozesa abantu baaka omuwulidde Viana Indi wakabi olaba abaana kwenga bangi ne banno omanyi abaana bajja ddala nange nemmera olutiko ne lumera wallahi bangi abaana baali bangi kati nza wali surprise yes I was surprised but nebaza mukama kankulaga wa mukazi wuwe ono mukazi kinga tetumuma tiktok omanyi abantu bakola tiktok mbusi tugenda kujja biki nga balowooza ebintu by'abantu bakulu kasango oyo omukazi wali amumanyize nga nfollowinga ba tiktok naye nga yes kale yakola bye opinion ye nga ye because buli omu alina opinions ze kati ye bayire abantu bali balowooza by'abantu bakulu by'emyaka gyange by'emyaka gyange era namiyo yategekera abantu abakulu be nga bamugamba omusajja wa Pirawo Master simanyi sente zakoze Pirawo Master oba yazijja eggulu oba yazijja mu kivulu nja mubuuza nina okugendayo babinamira muwagireko abaana bajjira ddala ne basasulira ddala ale budgets ne ziggwawo tebo zonna ne ziggwawo kimanyi abaana bagula tebo abantu bakwagala mashallah wagira nokyebaliza Katonda nga mwana si byangu webaze ku bafansi b'omunnaye kuba bakwagadde n'ebyenca bannange bebali kunjagala ate nga siina nnyo kyamaanyi kozi munaye sigamba mbu oba nnina figa sigamba mbu oba ndi ogirina era oli mulungi sigamba mbu oba ndabikako mu bantu naye banaye banjagadde abaana enkuba yasooka nejja ku gundi nga abannange abaana ne bajjira mu nkuba ne ŋŋamba batugamba mbuna abategeka ebivulu bateekayo amayembe gwe tewateekayo nze nalaba gundi
ogenda n'olaba embeera y'obudde n'abeera ekyakola olunaku. Kati wakozesa ki gwe ku olwo? Nze tewali mukama mukwano nze Wakeera sikiriza ku mu makya malobo. n'osaba. Nakeera ku makya n'ensaba. Batugamba mbu abategeka ebivulumbu bateekayo amayembe. Just lubalu mukama gabeerawo ku mulyango nga gagamba abantu muyingire. Mukwano. Maanyi g'abantu. Maanyi g'abantu. Kati bizibu ki by'osanze ku TikTok? Body shaming. I'm so sorry. Bagamba mbu ki? Mbu tolina figa. Tebakutuukanga kola mulungi. Bamanyiridde. Bagenze bakitegera nti amagulu geego tegalikyuka. Sirifuna bbina naye ntuula. Otuula na buli kimu okikola ekyetaagisa nkikolebwa. Kafeesi ate kibanalagayo mabina mbwe ge gabeera gati. Mukwano. This is the only way. Face card nsonga nkulu nnyo passport. Nsonga nkulu newowo galina naye nga wano. Tukulabye nga TikTok asinga okubeera ne ba TikTokers bano like you're very interactive. O interacting nnyo ne ba TikTokers bano okikola otya? Waliwo ba TikToker nga tetumulabangako yadde n'omuntu. Nze munaye sina buzibu na muntu yenna. You're a friendly person. Sina buzibu mpoziko ng'oli musanzeemu obuzibu nga mundeka. Waliwo yali akuleseeko obuzibu? TikToker muno n'agamba ki? Nankolera voice note. Mbukiki oyo Emily yasinze waneeno alina omutima omubi tanjagala. Nenga mubuuza sikwagala oyina kaki? Ebyo byonna ng'abyogera ng'omukoze ki? Yabyogera n'agamba bambugumi. Bamubugumi awozi. N'agamba Emily tanjagala. Oyo Emily gwe mulaba atabudde abantu waneeno. Naye nga ekituufu wali otabudde abantu. Tewali kye nali nkola. Just yali akonjera bakukyawe. Yali ankonjera ne mutunuulira. Ngamba ne kati nkole ki? Kati ani yakuweereza voice note? In fact basooka ne bazimpeereza n'endowooza byakusaaga. Ne mukubye ne mugamba owaaki. Wakoze ki? Biki bino bya ddala bi? Emily! Ne mugamba nenja ne ngamba bannaye bituufu. N'akutabukira yali kyalinze. Yani yemanyi. Yani bamuyita Timix. Nenga mukwano gwange ndaba kubanga kolo ndaba ng'omuntu nze simumanyi. Oyo alina following oyo. Jali eyo banaye nayogera nentya n'okutya ngamba mama ningamba banaye wekyanika ko ningamba mukama natya ningamba banaye nagamba Timix mama wange yabimpeereza. Timix fresh. Ayo. Nga talina following. Oba no backup page. Mulenzi. Bannange omulenzi yeyayitanga omuwala. Nayokera ebyo ebintu byonna n'agamba waneeno ki. Byali bingi. Yono. Yoyo. Yayogera awo bayo wenza n'obisa. Lwakolera kabyava. Yayogera ebimwana gwe nebimenya omutima. Nebimenya omutima mama wange n'abinsindikira kikyasinga n'okunnyiiza. Naye kyanyamba nti muganda waffe yali yabaddeko naffe nze n'oyo Timix naye nga tewali buzibu. Cause yalaba mbu mu video nga mutunuulidde bubi naye just ndowooza oba njala yali ennuma. Agamba olaba engeri gy'otuliremu mu video tonjagala ningamba nga alina emotion. Bambi I think he was so ali so emotion. Oba yali akwegoba nga alina hidden feelings in you naye nga gwe tomulaga kyolina mulaga. By the way mu group yaffe tulina munyo bantu mbube poziko banino kapoza muze mama. But naye neewuunya banaye I was so heartbroken. I'm so sorry. Like why would you say that? Obadde mukwano gwange tuwale tulira ku plate yemu but you wake up one ate nongo olina mulenzi. N'otandika okukola ebyo n'ogamba gwaivo biki ate ivo naye nja mukolerayo kamu wano kamukolerayo ka voice note oyayizi omugambe ki yantama yenye aivo oba kati oba yali atunula atya yatandika atya aivo anti kati go wajibulira yagamba atya yagamba gwe Emily ate nze nakulaba dda tweyagaliza era nkulaba waneeno aivo bano omugamba biki aivo n'omugamba mbu
bana byali bibaire sikyabijjukira but he was insulting me. I'm so sorry. Oh, Bambi ebintu bibi. Apart from that, is there any other problem you have met on TikTok? Apart from that, nekirala kale omanyize mwana gwe kati ne kale omanyi bano ba fans banene abayina side zaabwe ebiki Zaira baby ne Winnie Team so Zaira, kati munejjukira walirwa kwa society nabo kati chamazi balowooza ozunza olugambo. I'm so sorry. Kati kyo kati nabavuddeko bamikwano gyange kansoka embali. Oh, so kuba mwemuka break. I'm so kubanga mwana blood kati nze nkole ki mazima sina kyabu kati nkole ki coach te we bali tukyalirako onaakomawo kuba emboozi ebadde ekyakudda nja kukoma okubanga mumpadde ebyokulya nja kukoma munjagala ddi singa waŋŋamba emiriwo ojja ngenda okuwa ebyokulya nedda HK Media bwetyo tebakugamba sijja byerabira nzijukiza account towards the end of the month. Salale. Nkuweeko ebimuli. Kati eyo mbuwala nnyo. It's just 2 weeks from now. Mukwano. Oyagala nkuteeke mba charity. Kijja kuba kibi ate ng'oli sereemu. Nedda mundabye sina buzibu. Tukulabise? Okay. Kale abalungi abatulaba sibula ku bantu kuleko ogende munaye bakwano bo bakuyita ogenda mu Shiba. Shiba karungi. Okay guys, thank you for supporting me. Thank you for liking my videos and commenting. Thank you for loving me. To whoever loves me, bana inange nkwagala nnyo. Guys, bana yange simanyi kyabagamba but HK Media. Masavu. Kati nira kuna mama na haja atitamba kuchina. Choka bandanga balungi abatulamu bale subscribing at this girl, she's so naughty. Eddalu liri mu 18 badde sekangako bukyangambaawo nga bwensesa olwaleero naye tunyumiddwa nnyo nammwe nkakasa show ebanyumidde nnyo bw'oba oli mpya ku channel eno nyiga akagambako ka subscribe okubeera ng'otweyungako bulambalamba pozi ekyokulala noonyaako nkuguze jumper t-shirts ne caps kale tweyanza nnyo badiya assalamu alaikum.